waliwo enjogera y'abamanyi egamba nti wabidhidduha tatamayazu al ashya, ekyennyume ky'ensonga yonna kisobola okukutegeeza obukulu bwayo. Kategeese bulungi ako. Ki kyenjagala okugjayo? Wano weetuli nga Allah ayinza okuba yakumanyisa nga weemanyi nti oli mubagumba. Ni wano era weetuli ayinza okuba nga Allah yaggerera ekyo nga tonnaba kwemanya. Oba kategeese bulungi? Nabwekityo weetuli wano ng'oli muzadde. N'ebyo ebintu ebisatu byonna biri wansi wa kusaasira kwa Allah. Ekyokulabirako ekisooka, okubeera omuzadde ng'ozaala si bukakafu nti ojja kufa ng'okyazaala. Allah asobola okukukomya. Okubeera nti wamanya oba wamanyisibwa mu mbeera zonna eziyinza okuyitibwamu okumanya okwo nti ddala ndi mu bantu Allah baatagenda kuwa zadde, ndi mukakafu nti tekirimu ebyo ebikusanyusa. Okubeera mu mbeera nga tonneemanya status yo kyani kutadde baina al-khawf war-raja, makkati g'okusuubira okungi nti oba bulikya n'okutya nti kiyinzuka okuba nga sirifuna ki zadde. Naye njabbawo ebyafaayo bisatu mutegeere obukulu bw'okuba nti Allah akuwadde zadde, kisobozesa okubeera mu bantu abeebaza ebyengera bya Allah nga tunnabafuna kugezesa bwakwe. Mu ggwanga lino mulimu seeko omu ng'alina mukwano gwe faaza nga wa ddiini ndala. Yazaala omwana ogwo omu, omwana n'asalawo agenda asoma obufaaza. Omusajja yanoonya seeka n'amugamba nti nsuubira ggwe Allah gw'ayinza okuyisizaamu ebigambo ebimatiza mutabani wange wadde nga tasiramuse naye yeesonyiwa obufaaza. N'ambuuza nsonga ki? N'amugamba nti olulyo lwange nzadde omwana ogwo ate ne gwe nzadde ayagala nti eddukutula. Oba kategeese bulungi? Omwana gwe nnyina omu ate bw'asalawo okuyingira obufaaza kitegeeza tagenda kukola ki? Kati nti mba nsanguseewo. Ekyokusigaza olulyo ku nsi si kitono. Obukulu bwakyo tuyinza butegeerera ku dduwa z'abannabbi. Omu ku bannabbi yasaba n'agamba Allah waj'al li lisaana sidiqin fil akhirin, ai Allah nkusaba njogerweku mu bantu abanajja oluvannyuma lwange. Naye omukuffa ali wano tuyinzuka okuba nga tuli ku ddala nti Allah atuwadde n'ezzadde nga tuliraba naye wallahi tetukyeyebazangako ng'ekyo ekyengera. Ebintu bibiri bwe binaakutomera oba ne bikusanga bijja kunakuwaza. Ekisooka, Allah okuwa obuwangaazi osobola okubeera nti oziikiramu ezzadde lyo. Osobola okuva ku nsi kuno ng'okutuse bukutuse. Oba kategeese bulungi? N'owangala emyaka gyo 8 ng'abaana bo 7 wazaala bonna obaziise. Naye nga wabalabako. Bakadde baffe eddwa ze basaba bw'ebboko okubeera nti nga ffe tubaziika, si bwe kiri? Naye Allah bw'akikukyusiza si kitono. Ekyokubiri, obulwadde bujja. Ne bagamba nti oyo yakomezeddwa takyasobola kuba ng'abakyala. Agenda ne bamulongoose ne bagamba nti baggyemu n'abaana. N'amanya nti mu bufumbo bw'endimu bwe mba nzaddemu ly'ezzadde lyenkomyeko sikyasobola kukola ki? Kwongerako. Ennaku ebeera awo si ntono. Naye nzijukiriza omwoyo gwange n'ogugwo lubeerera twebaze Allah bw'aba nga yatuwa ezzadde. Okwebaza okw'ebigambo kibeere mu dduwaazo, Allah omwebaze mu bigambo by'okakasiza ddala nti okoze eki? Weebazizza. Ku muleme gwe Nabbi Musa alayhi salatu wassalaam yajjura omukyala. Omukyala n'amugamba nti ya Musa, wange gwe Musa, inni aqim, nze ndi mugumba, nkusaba onsabire ku Allah ampe ku zadde. Omukyala bw'aleka amaze okusaba kwe eri ekitonde ng'akisabye kimutuusiza okusaba kwakyo eri omulezi, Musa yakikola. Abamu ku bamufassiriina baba bavuunula
aya sheikh waffe gyatugambye wakallama Allah Musa, bategeeza nti Musa yayogeranga ne Allah buli wayagalidde, si bya appointment oba kadese bulungi. Eyo yezimu ku nzivunula za aya eyo. Nekyenjagadde Musa edduwa n'agituusa eri Mungu. Mungu n'amuti omukyala mugambe nti namuwandiikako nti ali bamugumba. Musa n'addiza omukyala nti tebenkera tawakkala, ekyo Allah bwatu yakola ki. Naye tukira ku mukyala yayina ensimbu yajja eri omubaka nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namugamba wange gwe omubaka wa Allah, mu bizibu bya nnina nkwatibwa ensimbu, naye bwe ngikwatibwa empisa bubi ku ddala nti neefungula n'engoye zange abanninaanyi ne badabwa omubiri gwange. Nsaba onsabire Allah akinkyusize. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amugamba nti kigumiikirize, ekyo Allah bwatu yakigerera. Okutegeera ekintu nti tekigenda kukyuka naye nkiteekamu edduwa si kitono. Naye omukyalo ono wa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba ekigambo kitono nnyo, namugamba nzikiriza kuba Nabbi yamukakasa senga agumiikiriza ina empira ya jjana. Namugamba naye nsaba onsabire Allah ensimbu webe enkutte, engoye zange zibe nga tezeefungula. Nabbi ekyo n'akimusabira era n'akifuna. Naye wa Nabbi Musa yakomawo omulundi ogwokubiri n'amugamba nti wange gwe omubaka wa Allah, nkusabira onsabire Allah mpe ezzadde. N'amugamba nti ekyo Allah yakukakasa tolifuna ki. Omukyala n'akomawo omulundi ogwokusatu, Musa n'amugamba nti nagamba nti Allah yakukakasaako tolikola ki. Ne wayita ebbanga omukyala n'akomawo eri Musa nga Musa asobola omujjukira ng'ayina ezzadde. N'amubuuza nti obange kyo kyokutte. N'amugamba nti mwana wange. N'amugamba okukakasa n'agamba nti mukuleetedde omulabeko. Musa n'addayo eri Mungu n'amugamba nti ayi Allah, lwaki wampa amawulire ng'oli mukakafu nti oluvannyuma omukyala ono oli muwaki? Nompa amawulire aganteeka mu kifaananyi ekyamuleetera okundaba keganabika bubi gy'ali. Nyinza n'okuba mulabikira ng'omulimbi nti nzirabika saatuusanga ki. Allah n'amuddamu n'amugamba nti omukyala abadde muddiŋŋanyi mu kusaba okuba nti muwaki. Era yakozesanga ekigambo ekigamba nti ya hayyu ya qayyum. Kyenjagaddemu kikino, olaba nti ono ataali nnabbi yeesabira edduwa, mu dduwa gye yasoose okuyisa mu nnabbi ne bamukutulawo n'essuubi, bwe yeetuukira n'addiŋŋana Allah n'akola ki? Kateese bulungi oba kitegeeza ki? Kyensaba buli ali mu hadareeni, omulama gugamba nti tuyitirize ekiyitibwa edduwa mu bintu bibiri. Twayogedde ku kigamba nti bw'oba oli wano ng'okakasa nti Allah yakumma ezzadde mu ekyo ekitono ky'oyinza okuba nga omanyiiko, kakasa nti ekirimu ebyo Allah by'atalinaako busobozi. Diŋŋana okumusaba olongoose mu maaso ge, wallahi Allah ajja ddikuwa. Ekyokubiri, gwe Allah gwawadde ezzadde, diŋŋana okusabira ezzadde lyo. Obulungi bwonna bw'omanyi ne bw'osuubira obulyagalize Allah alibuwe. Mu bisinga okunakuwaza nga nte tubiwangaaliramu. Omugagga omu omusiraamu munne yamubuuza, towange ng'olabika nga alina ennaku ennyingi, buzibu ki? Namugamba nti wallahi ekizibu kyange kiri ekikunsi, baana bange. Bwe kiba nga olunaku lwali tuli ku shuku, era nga tuli bakakafu nti buli muzadde eri ezzadde nga yakalifuna aba musanyufu, nabwetyo tuli bakakafu nti wabo bakadde baffe nga ffe kizibu kyabwe gye bali. Oba tutegeese bulungi? Kikyensaba tusabire ezzadde lyaffe obuluŋŋamu, kiddiŋŋane ku nnimi zaffe, kisobole okuba nga tuwangaalira mu ssanyu ly'okuba nti olina ezzadde. Omu ku bagagga wano mu Busiraamu, sijja mmooga yalinnya, yafa. Yafune obuzibu mu baana be, ebyafaayo bibiri. Ekisooka, omu ku baana be ye kennyini yamwettira. Mugagga nnyo. Omwana we yakola omupango n'ababbi nga yababagulizaako nti taata leero yafunye ki? Ababbi ne bajja nga bakakafu nsente zikola ki? Weziri waka. Ne bazibba. Naye nga bazze n'emmundu.
n'ogwokubiri era abaana ne bakikola ku luno ne bakwatako omu ku babbi intelligence nekwata omubbi oyo ne bamukaza n'akakasa nti olukwe luno twalutegedde kuyisibwa kwani ku mwana wa mumaka bwe bamala otegeera ekyo taata n'ayita omwana n'atuuza fammi n'aga nti musonyiye naye nkusaba tokiddamu bw'okiddamu nja kukola ki wallahi omwana era n'akiddamu taata n'amwettira kateebereza okubanga waliko ku lunaku olw'essanyu nga luno naye olukyanga waliyo olunaku lwogenda okubanga mwana wo gw'ensonga okulaba nti avaawo oba kaleese bulungi kitegeeza nti edduwa oyinza okuba olina wewalegezaamu oba tutegeese bulungi ng'omuntu ali awo mu dduwa zo z'osaba ekiro naye ng'okolimira mutabani wo muwalaawo oba kaleese bulungi ebyo byonna tubisobola tusiŋŋana mu bulamu ebbanga lyetunaaba nga twesonyiwa ekiyitibwa eki edduwa wallahi tuddiŋŋane okusabira ezzadde lyaffe Allah oddirongoosa mu musango omulala omuzadde oyo obuzibu yafuna abaana be bamutwalako mu kkooti ekiŋŋanya omwogera erinnya kubanga ndi ku ntambi naye kyenjagaddemu abaana be bamutwala muki mu kkooti omusango gonna gulaba ku TV naye baabuuza abaana omusango kye bavunaana kitaabwe bayogera ebintu ebi bibiri omusango ogusooka baagamba nti taata sente ze twandimusikiddeko ali mu zoonoono aziwasaamu bakazi bato kati taata bakuvunaana sente zo wateese bulungi ne bamuvunaana omusango gwokubiri awangadde nnyo kati ng'omusango gw'olina lwaki Allah akuyingizza ekinaana oba tuli bumu kitegeeza abaana basobola otula program kati taata tumusse tutya si bwe kiri bwe bakuvunaanidde Allah okuwa obuwangaazi nga mu hadithi emu nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatukakasa nti obuwangaazi kyekisinga obulungi eri omukkiriza oba tuli bumu ne bamuvunaana ebigambo ebyo bibiri ti musajja mukulu yasituka n'agamba omulamuzi n'agamba nti kuwaba abaana bonna nsaba wabeeko omwana omu ayogera ebintu ebi nti bibiri saabimuwa mu bulamu bwe ekisooka waveeyo omwana agamba nti saamuwa nnyumba waveeyo omwana agamba nti saamuwa kapito awera miliyoni 5 miliyoni 5 haji yawa buli omwana we nti genda otandika obulamu bwo nga takwadde neki naye ne batunuulira zino ze yeesigalizaawo nga bamunenya okuba nga ayongedde ku bamaama baabwe oba kateese bulungi kitegeeza ki mu bisinga okunakuwaza ffenna wano nga we tuli abalina bakadde baffe ndi mukakafu nti olunaku lwe balifa tulikaaba si bwe kiri ng'owulira ennaku olw'omuntu gw'okasa nti asinga okukwagala gw'okuzoomanyi akwagaliza ng'olina ennaku buli aliwo ng'alina kukubagiza ne mu bisinga okunakuwaza Allah wali ayogera ku lunaku lwa kiyama omuntu gw'akaabira ng'afa ante oli mudduka buddusi wakategeese bulungi ku ntaana abamu babula nabbajjayo bujji nga yaga kwekola ki kwesuulayo naye ku lunaku lwa kiyama oliraba mukaddewo nga toyagala kukola ki kwabya nga toyagala kumulinaana wa ummihi wa abihi wa sahibatihi kyayibadde nti olukomera lwa famire olunaku lwa kiyama lwali esunze kukola ki kusinkagana n'ebino ebiyise mu makati gaffe abantu tujja kubeera mu mbeera nga tetuli mu ebyo ebyesiimisa okuba nga tutunula mu kiwenyi ky'omu oba omulala kateese bulungi ensonga eyokubiri gye nayogeddeko egenda eri mukadde w'ezzadde naffe abasuubira okuba nga tukyalinayo zaakiika mu maaso mu bulamu bw'ensi abantu bakola omuntu n'atuuka okukola n'atuuka n'okwogera ekigambo nga teyeewaana oba nga kwegamba tali mu mbeera yakola ki bakuyita batya subhanallah okwogera nga olyanga eyewaanira ku bantu kudaala omuntu asobola okugamba nti sente zennyina okulyako nazimalayo kategeese bulungi ng'oli akakasa nti obuwangazi oba akasimbi kalina kola ki obuwangazi obusigadde bumala okukatambuza nakati nkola zaabaki z'abaana nabazzukulu tuli bumu njagala okujjukiza omwoyo gwange n'ogugu ali wano
ezzadde nga bwe tulyagale nga twerekamu. Abakadde yese bulungi tutegeezebwa mu ddiini yaffe ezzadde nga bwe tulyagale nga tukola ki nga tulekamu. Atusinga okumanya n'okutegeera nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba bw'ati, atugamba nti ahbib habibaka hawnan ma, yagala yenna gwe bw'osazeewo okwagala ng'okola ki ng'olekamu. Asa an yakuna baghidaka yawman ma, busobola okukya nga ye mulabewo. Wa abghid baghidaka hawnan ma, kyawa gwoba okyaye ng'okola ki. Asa an yakuna habibaka yawman ma, busobola okukya nga ye munywanyiwo. Abakadde yese bulungi kitegeeza ki? Mu kwagala twagale nga tukola ki. Kyova nti abamu bakoze ensobi naddala abafumbo, n'osanga omukyala nga yagadde nnyo omwami akalimi ne kagwayo ng'akamafuta, n'omusajja bwato n'atuuka ku ddala nga ganti oyewandeeka netta. Munugola mu bukulu nti otuse okumuwaayo ku bulamu bwo. Enjaga si ya Busiraamu. Oba ku kyayi n'agenda n'omulondola gy'ali nti oyagala muttirayo. Oba tewategeera kigambo kyaki kyennabbi sallallahu alaihi wasallam yagala ng'okola ki ng'olekamu. Ye Musiraamu omugezi, ye Musiraamu omutuufu. Kiki njagala okutegeeza? Ezzadde lyaffe mu lyagala tetukkiriza litukozesa ensobi y'okulinoonyeza riziki mu haramu. Abakadde yese bulungi omuntu n'otuulaawo ng'owulya ekizibu ky'olina, abaana bano ngenda kufa nga tebalina nnyumba, lwaki sibba, lwaki siryaza amaanya. Haja omu mu kitundu ekimu kye sitajja kwogera yatunda ku ttaka lye ng'abaana bakyali bato, n'aliguza munne n'alirekawo ng'amanyi nti poloti kali akayinaanye gundi kange. Haja agenda okulaba abaana bakuze, poloti tewali, n'agamba abaana mukozesaawo. Munne gwe yaguza n'amugamba nti iwayo ate bano abaana bagamba nti ate olina obujulizi. Haja asaba munne gwe yaguza amugamba nti olina obuki, amugamba bulina, nga aleeta endagaano ng'obwongo bwo bukakasa nti endagaano tesobola kubaawo, kubanga bawandiikira ziri endagaano ez'edda nga n'olupapula mulusooka muyinza okunoonyeza olunaku nemugamba leero olupapula luuze ka tugende ki tulinde enkya. Baalufuna ne baluwandika n'aluteeka bulungi. Bwe yaluleeta ne batuuka mu kkooti, omulamuzi n'agamba ono leeta obujulizi obukakasa nti wagulaawo, n'abuleeta. Omulamuzi n'abutusomamu, ono gwe bagambye nti eyeewakanya ettaka n'abamugamba nti obujulizi buno, nagamba nti mubumpe mbulabeko. Bwe baamukwasa endagaano n'aginyiga n'agibatika n'atandika oggirya mu kkooti. Baamukwata bukwasi ki era n'erinnya lyemukalya kwa muyita mulyandagaano. Naye kye twagaddemu yatuuka okwagala okulyaza amaanya munne ku lw'okuba nti abaana be bafikisaawo kuki ku kataka. Gano ge magezi gempa omwoyo gwange n'ejammwe. Ebintu ebimu Allah bitunyumiza nga tubiyita ku bisi, naye nga Allah ategeeza nti eyo fomula y'obulamu bw'ensi. Teebereza abantu babiri mu Busiraamu banene bano. Asooka Nabbi mulamba, Nabbi Muusa alayhi salatu wassalaamu. Owookubiri Khidr, abamu gwe bayita gwamuyita batya Kizira abalala. Naye kyenjagala mu Khidr yalina ennabbi mulamba. Omu mu nabbi tali mu bannabbi just ba bulijjo, ali mu bannabbi bayita baani ulul azm, bannabbi abataano ab'enkizo mu maaso ga Allah, Muusa alayhi salatu wassalaamu. Owookubiri gwali naye abdun salih, muddu mulongoofu, faaqa ilmuhu ilmu nnabi, okumanya Allah kwe yamuwa kusinga okwa nabbi. Bakyese bulungi, ababiri abo Allah yabafuula abakozi eri omuddu eyakulembera mu kufa. Allah n'abazimbisa ekisenge kyani ky'omuddu eyakulembera okufa. Ni Allah kye yamwogerako kye njagala okubanga nzikaatiriza omwoyo gwange n'ogugo. Allah yategeeza mu Qur'an, wa kaana abuuhuma. Bakatayese bulungi obulongoofu bwo n'obwange, wallahi eyo insurance mu maaso ga Allah abaana baffe obutaba mu bulamu bubi. Bakatayese bulungi tulongoose mu maaso ga Allah, tube nga tuwadde insurance eri Allah. Ezzadde lyaffe liyinza okuwagaza okutuyoyesa tulye tulyaza amaanye tubbe, lijja kuba lifunye ki
insurance entuufu kuba insurance ya Allah teri mu mpapula nti zaabuze ngate sente bazeewoze eyeba toto ishi insurance maliza n'ekyafayo kimu omuko okulembeze b'Obusiraamu bamuyita Mansur ku mulembe gwe kwaliko omumanyi baali bamuyita Muqatil bin Sulaiman yajja okukola kibayita al-mubaya okujja okuwa obujulizi n'okweyamba nti ddala oli muwulize era oli mugonvu eri obukulembeze bw'Obusiraamu obwo mu kujja okubaya Muqatil nga mumanyi azze okubeera nga yeekakasaako kuba omuwulize eri obukulembeze bwa Mansur yajja mu maaso ge n'amala okuweyama n'asimbula abasimbula Mansur n'amugamba nti aidhuni ya Muqatil nkusaba onnaamireyo ekigambo kyonna owange gwe Muqatil. Muqatil n'agamba Mansur aidhuka bima raaitu au bima sami'tu nkulabire na kintu kinnalaba oba kyennawulira obuwulizi kayese bulungi akabonero akalaga omuntu sajja ayinaki ayina irimu naye noono olw'okuba yali mugezi yamusaba ki yamugamba nti bima raaitu mbulira nayo kiwakola ki olw'ensonga nti walaba kinywevu okusinga kiwakola ki n'amugamba nti wallahi ya Mansur owange gwe Mansur omukulembeze waffe amirul mu'minina omupya naga nti laqad raaitu Umar ibn Abdul Aziz nalaba omusajja ayitibwa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz abamanyi abo batuuka n'okwagala okumuyita khalifa owokumeka okutaano olw'ensonga yasukka okulongoosa eri Obusiraamu ye ne mukyala we nga kwegamba olabanga basahaba be bakoze eki be bazze nekyenyegaddemu mu bulongoofu bwe yamugamba nti namulabako wakad anjaba 11 yazaala abaana 10 naga nti waraaitu Hisham nendabako ne Hisham bin Abdul Malik nga naye yazaala abaana 11 namuga ne mu bye nalaba abaana ba Umar ibn Abdul Aziz kitaabwe olunaku lwe yafa yareka dinar mu bumpimpi kalugambe nti yareka siringi omutwalo gumu mu kanaana yareka 18 dinaran yareka dinaru 18 wakufina ne bamuziikamu kubanga mu Busiraamu nga tetunaba kutuuka ku tarika omufu ebimukwatako byetagisa mu kuziika gwe biva kuki ku maali ye agamba nti ne bakwata ku sente ze dinaari 18 omutwalo gwo gumu akanaana ne batoolako 50,000 nga za kugula sanda ebyetagisa okumuteekateeka omufu ezibadde 18 zisigadde mmeka gumu 3 agamba nti ne bagulako ekifo bagenda okumukabrihi ekifo kye bagenda omuziikamu 4 dinar ne basasula dinaru 4 kwe bagenda okukola ki wasigaddewo mmeka banente mukaka senti oda siribwomu wasigadde mmeka abamanyi baawukanye banayi mwegatte barakallahu fiikum wasigadde dinaru mmeka 9 abaana bali bameka kanaloza mulaba gye tulaga mu Busiraamu ne ezibanga olaba tezenkana mwendo gwabo basigadde ezo nyinyi muno nyewe muzikasama buli mulekwa nakola ki kati owatali kuyingira mu mulekwa nti yafuna kyenkana ki kakasa nti yafuna kyonna kyali kitenkana ki dinaru namba kyesa bulungi n'agamba nti ate nendaba abaana ba Hisham bin Abdul Malik kitaawe buli mwana yafuna miliyoni namba nga kitaawe akoze ki naga nti wa baadhu dhahabihi ne ku zaabu omu bamutemesa mbazzi abakade yese bulungi ng'abaana be balina okusikira mulimu ki zaabu naye mu kubeera nti bagamba nti guno gwe mugabo gwo nga kibeetaagisa kukola ki kutemesa ki kitegeeza nti zaabu abadde mu ki mungi kubanga ono wa bulijjo gwe tulaba bakwata bukwasi nti gwe kwatako kilozo 3 naye Katonda afuuse ki
kasozi abantu gye bali balese mali ku nsi kuno ng'olaba sahaba omu Abdullah ibn Mas'ud abaavu baatuka okusaalira akabbiri nga beebaza Allah okufa kwe ne lwa nsonga kikiramu kye kyalimu okugabira abaavu yagamba nti mali yange niwe tibagiwe buli mwavu ali mu Madiina nekyenjagaddemu kiri kino teebereza bano buli omu kitaabu amulekedde miliyoni namba nga ne zaabu balina kukola ki kumutemaatema n'agamba nti ne wayita ebbanga nendaba ku baana ba Umar ibn Abdul Aziz ng'omwana omu awaddeyo embalaasi 100 n'ebyetaagisa byakyo mu lutalo lw'eddiini fil jihad nabwe ekito nendaba ne ku baana baani Hisham ng'omu ku baana be ali mu katale asabiriza wakateese bulungi kitammwe n'abalekera nga sente z'abalekedde teziwera 100 lusingi 100 kubanga okola ki buli omu atwalako 1,000 wante mmwe kitammwe n'abalekera miliyoni namba nga n'ebyobugagga ebirala mu zaabu babitemesa mbazi naye ne bakulabako ng'oli mu katale osabiriza ate oli bamulabako ng'ali mu lutalo lwa ddiini awaddeyo embalaasi 100 kitegeeza nti waliwo mudabbiru kulla shay waliwo alondoola ensonga zino n'ekyo nina kyaliwo lwa nsonga eki wakaana abuhuma kitaabwe Umar ibn Abdul Aziz yali musajja mulongoofu yeewala emaali ya haramu jirisa omusaayi gwe Allah n'akasa nti insurance eno kangikolere gwe genda abaana bobandekedde Allah yamukoza wa family asooka nsaba okujjukiza omwoyo gwange n'ogugo ekyo kikutebenkere mu mutima go nti abaana bo omukozi wa family asooka yani wakateese bulungi ekigambo ekibadde kisembayo sigenda kivuunula nekiri ekigambo kimu kigamba nti buli omu ali wano tokkirizanga kubeera mu maaso ga Allah bw'oba ng'olina ezzadde tokkirizanga kubeera mu maaso ga Allah nga mu by'olina okunnyonnyola Allah wali yakulumiriza nga zadde lyo wakateese bulungi fena tulina olunaku lwe tugenda okuba mu maaso ga Allah nga tutembyakanya n'akatansi bwe kiri oba wakibuusabuusaamu bannange mbagese genda kivuunula olw'obufunda bw'obudde naye nsaba mukakase nze naawe tulinayo olunaku nga tuli mu maaso ga Allah nga tutebye ebyo bye twalimu mu bulamu bw'edduniya kyese bulungi Allah atuleetera abaddu be twali azaamaanyi naawe kakase nti munnange yampa ssente yazimpola n'ezeewakana kyese bulungi naye kyensaba kyekiriddawa mu byonna eka bibeere ne leka mba n'abeera mu maaso ga Allah nga bakwako obujulizi temubaamu ezzadde lyo wakateese bulungi temubaamu eki waakiri kibeere nga gwe olina oddivunaana nti teryalongosebwa gy'oli naye ddyo terijja nga lirikola ki ekyo tuyinza kiwona mu mbeera egi wallahi tusomese abaana baffe eddiini wallahi tusomese ezzadde lyaffe ki eddiini bombiri abaana ab'obulenzi n'abaki subhanaka allahumma bihamdi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk nsaba kisonyiwe mba nyina kyembakoseza mu bigambo byange oba ekiyinza okuba nga tekiwulikise bulungi sazze kubakosa saba Allah obulungi bwatuwadde tubugabane atukumire ekyengeri ekisinga byonna eky'obusiraamu ayi Allah tusaba oteeke mu baddu b'oyagala ayi Allah tusaba oteeke mu baddu b'oyagala ayi Allah tukusaba oteeke mu baddu b'oyagala bwe tuba twasobya mu maaso go ayi Allah tusaba otuddiremu tusaba otusonyiwa amazambi gaffe gonna amanene mugo n'amatono agaasooka n'ag'oluvannyuma ge tugendedde ne ge tugwamu obugwi ge tujjuke ne ge twerabidde ayi Allah tubikkirire obumogo bwaffe ayi Allah totusanguza wadde otusaasaanya obumogo bwaffe era ebitonde byo ayi Allah omukwano gwo gwe gusinga tusaba otwageko omukwano gwo ayi Allah tufuule mu bagoberezi b'omubaka nabiyona Muhammad sallallahu alaihi wasallam otwagazise sunna ze ozitwambazise emibiri gyaffe tuwangalire ku zo ayi Allah tusaba otusiime ayi Allah tusaba otusiime ayi Allah tukusaba otusiime subhana rabbika rabbi izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin